Ochari kuyugana na lifestyle amanya mbere waso emalo kubanga togeraganya bya bulijo mwebale nyo okubanga mujja ne mtu yongako abanonya ku Facebook kendo like nge page yange ya waso Emmanuel togereke mboze singa kao ndalebye takane bilalebye nyuma biberako. Okay, Rose Construction ziyo kola kubya kuzimba ziro musanvu na namuna na chinana munya nzavu mun yo engamye tia chinana munya ziro musanvu na namuna na chinana munya savu mwe mchenda mutano Rose manje zene mpita ko kakati. Mwachitegedde ndoza mu Uganda wa mwe Big Eye. Maife tuliba Sudan. Muganda wa Big Eye. Abe Uganda bimandegeza. Yalwadde kye kisoka. Enaku zina nebizu bingi nyo. Abadde akyakaba obwavu obuyitidde. Yeka inalwala. Nsaako n'okubanga omwana agambibwa okuba nti uwe. Wadde nga tabiri shua. Bikyali awo biri matanka ng'empale za seven. Agambibwa okuba nti uwe Brighton. Naye mulwadde munange abadenge nakuzo nakyusize ngombe banji angagama nti yagenze na posting atogama nti eno manja sente zange muze yaganye okuzimba eno mwana wange mulwadde choka nange mulwadde donzera nabiraba donzera wabiraba nagenda wansi na mbuga Big Eye, dear Big Eye, respect my son's condition, banja sente zo mudembe, don't ever use my son as your go escape. I don't talk to you. I have not talked to you in years, and you have never given me single shilling for my son since he was born. So siraba lwachi obangiza mulinyali omwana wange mumbera jalimu mbuba kusasule. Njagala nnyo okusigala muddembe lyange ne family yange. Get well right there. Onagambye yali bawe ndi yeso nyo omwana we yalekera okubanjiza jukiro lya badenga abanjanga ina koti njateekako nti ono omwana wange mulwadde baganya okusasula yagala bamusasule mbajanya b'omwana omukazi najja namulange namugamba tukyangaazala mwana oyo tamuwanga yadde ekikumi tamulabiryanga namugamba takifula escape room olw'okuba yagala kufunira ku kasente ke namugamba abeera muddembe liweso nyo omwana wange mujjukira kuli yamulange namugamba ndi passport ye tali mu ngaali ng'omwana naye. The main issue here is not omwana obasi wa Big Eye wa Big Eye. Ndaba mu ekigambo Brighton Diamond Musuza. Lwaki omwana ono bamuyita Musuza? That may be a very big question. Don't say that. Kola kulumya. Oba kiki? Waliwo ekigendererwa ekiri emabega waakyo. Because amuyita Musuza. Ate mu mbozi z'abano bagundi ba Big Eye owulira nti mu mbozi Big Eye ne Kenzo baali bawamu of course mu Big Talent. Ate ono omukyala bonna yabayinako nga mikwano gye. Sigamenti yabayinako nga babaabe. Ngambi yabayinako nga mikwano gye. Oba kitegera. Ate bintu byonna okuzina mbimanyu yangu. Bintu byakugira mu bugezo oti ng'owenjula ng'omuntu agira. Era ne biyitiŋŋanawo ebiri awo nti Musuuza ono yalibanga yayitayo kekoona nzera. Oba kitegera. So neebuuza ekibuuzo lwaki yabuuza. Lwaki yamutuuma amannya ga Brighton Diamond Kasolo oba amayanja nga bwamuyita omanyi yatubuulira nti Big Eye bamuyita Kasolo ye Ibrahim Mayanja fekera tumanyi ngenda okuli omukazi amukasaaga eri akasolo konze yi kituufu ndi ekituufu okitegeera neebuuza lwaki yamutuuma Brighton Diamond Mayanja Kasolo lwaki erinnya Musuuza litambulira nnyo ku mwana ono oba okitegeera ayina bwagobaganya Big Eye eno bwasembeza Kenzo muki mu question mark oba okitegeera things of that kind naye akatubasabire tulabe nti maybe basobola okutuuka ku kyamakulu kubanga nabagamba ne bunabadde ono omwana ajja kwita okuba ne kitaawe oba kitaawe yadde ye Big Eye oba si ye Big Eye but at a point omwana aliza bannyina taatawe ate abalenzi mbamanyi muli bamuli awo nga na donzera bamukwatidde Jambia. Okitegeera nga ambuuza tata wange yani omutuufu okitegeera so ebintu nomwandi wadde mbisoli nga budde bukya newankubadde wa Big Eye tomwagala oba mubi atya but you had an affair with him bwabanga omwana wuwe mumuwe you lose nothing okubeera nga omwana omuggyako okujja ngaogamba nti si wuwe bwaba wakenzo muweeyo wakenzo lwaki omutuuma amannya ga Kenzo oba okitegeera so I think the best way is twice mutera bagamba twice ng'abantu abakulu gira emizanyo migizannya but time is coming. Donzera mwana ajja kugira ejjambia ono nga weza emyaka 18 nga tamanyi kitaawe mutuufu owulire gye munaakoma so briefly ebyo ebyo byange nze bwasoma Emmanuel.